kubuuzako once again kasubire buli kimu kitambula bulungi nnyo malidadi sana Fad Pro UG eno omuweereza wamwe mbantuse ne updates ku biki ebiri mu kubeera nga tebitambula mu ggwanga lyattu Uganda naddala gwe gyotesobodde kubeera nga ate otuuka ateekako ekigalo kyeyalingirako abala wansawo naawe tekigenda kubeera nga tosobola endowooza y'ensonga nga bugenda okubeera nga ate oziwulira kakati n'amawulire agaliwo agatenda kubeera nga tegava ku mimwa gy'abantu lyetteeka epya gavumenti lyeyasiza ku polisi sako n'ebizimbe sako n'abakola bu business obwo bukioski bikikyobwo gavumenti bwetaaza okubeera nga ate emenyawo ku makubo munange ensonga ezo zikutte wansi ne waggulu abantu b'enjawulo bateeza okubeera nga tebakaabira ddala ate abalala bagamba etteeka lino oba olyawo lyandibayambako mu maaso eyo kugamba it's a mixed feeling buli omu kyasanga kyayogera kakati no Sheka Kiti avuddeyo n'abaako ensonga zasobodde okubeera nga ati ayogera ku mbeera eno eri mu kubeera nga ati etambula ssaawa eno saagala kwogera bingi nga omumanyi Sheka Kiti obubaka bwe bubeera solid so dda mu bigambo by'omukulu ekyamazima kiri nti aba byonoona ngenda kubeera nga ate bikuterawo awo osobola okubeera nga ate ensonga ezo naawe oyongera okubeera nga ate oziwulira naye nga byo ebintu ekyamazima kiri nti si byangunakamu buli omu waali abeere nga ate yeesabirako bw'obanga oli eyo ng'oli kadaama oba sekadaama sindika omuntu okupoloti oba ku nnyumba yo oba wa yonna yonna gye waseetinga bizinensi y'omuntu oyo abeere nga ate akutuukirawo oba akebererawo buli ddakiika kubanga oyinza okubeera nga ate munange webakamu ogenda okudda engulu ng'akayumbako oba bizinensi yo ng'abakulu ekyamazima kiri nti nga bagimenyewo so byebyo nno ebiri okubeera nga tebigenda mu maaso saidi zino njagala kubeera nga ate nkuwa Sheka Kiti ono sako n'abantu ab'enjawulo abali mu kubeera nga ate boogera ku nsonga zino oyongere okubeera nga ate naawe obanguka mu bwongo ku biki by'oyinza okubeera nga ate ozzaako just in case ng'ekintu ekyo kize mu lugyalo sako n'omutambi awulala bungi nnyo Sheka Shamusomo Wadwa abeera nnyo okubeera nga atakulomereddwa gwena wena ayina ensonga ezikyaganya okubeera nga tezisalira mu bulamu okubeera nga takolako ng'akozesa amaanyi ag'edduwa ne Crown ku namba ez'essimu eziri mu kubeera nga teziyitawo wansi awo ku stickers mufune buli kimu kijja kubeera nga tekikutambulira bulungi nnyo malidadi sana katusimbule ne Sheka Kiti tamba kigambo byanfuna n'okwetikka ensi tufuukidde ekigambo ekinene era ekizito wano nno tuyisirizaawo ebigambo byaffe mu mbeera nzikakkama eri abatukulembera Uganda eno ng'ensi ndabanga nze abagyetuumye abagiwulirako obwannannyini ekitali kituufu bakulembeze oba munnamagye oba wenna ku mutendera gwonna please ensi siiyo sisobola kuga nti ensi teyina nnyiniyo ensi eyina nnyiniyo si muntu kati obwannannyini bw'owulira ku Uganda nsobi ensi abasomyi mikwano gyange maiti ya Sekankata lwali lwa mukaaga twali wano mu Dallas maiti ndoza zagenda okwera 5 nga maiti etuuse Mitiyana maiti zituuse eka entebe bazifulumizza basibyewo olugoye mu ddiiro maiti eri mu faliso bagibiseeko Gomesi mabega wa kateni kaseera ketago kulowoozaako Haji Sulaiman ng'obulamu bukyaliwo mikwano gy'abagenzi n'ab'eŋŋanda tukuŋŋaana ne tutandika okubikiragana bwe batyo bagenda okubikiragana mwagafunye kitimufu eddakiika 2-3 gwe babikidde abuuza nti maiti eruwa olabye otya tunaasulayo kuziika kwawa era saame bino bye tujja tubuuza ku bantu abafudde ab'enjawulo mu b'eŋŋanda n'emikwano gyaffe wallahi bwe bali bibuuza tebalina kyakuyamba yadde okugasa bajjawo ko awali maiti okubuuza ku baafiiriddwa tunuulira mukyalawo nga bamubuuzaako tunuulira ebbaawo bw'oba mukyala nga bamubuuzaako babuuza ku mulamu bwe bamusaasira wallahi nga wafudde twetereze nga akakisa kakyaliwo ku nsi tolina kye watumwako mu by'obugagga byakwo tewatumwako kizimbe kyonna tewatumwako diguli ya mwana yonna tewatumwako kifo kya bukulembeze kyonna
Eddunia wagiyingira oli buswa tewayinaako kagoye konna ogenda gifuluma buswa atoyina kagoye konna bwe baazinanga okkirizanga n'ogenda n'osaala gumiikiriza ogenda osaale swala bweggwanga bwe banga ya dhuhuri oweekakabanga n'osalayira akabbiri wallahi bw'obanga muna akasente okakwatanga n'okawaayo ng'akakisa kakyaliwo mbadde kazaawo myaka gya 95 mbadde ku siniya esookawo ku biraali wabanga obaseka kaleerwe walinga oseka bamitanga luutu yabeeranga kaleerwe awo waliwo omuzikiti gwali ku mwala nga gumu ku mizikiti egiwuli baseka luutu baafa kaleerwe wabaawo omusiraamu era yali wakkale wamitanga Umaru Kyeyune yali musubuzo b'amatooke baafa njogere ki gwe naawe oyina ababo mu famire yaffe mbamanyi bangi yali mukulu wange Mayinja kitaffe ba Luganda yali musajja muwagguufu musajja wa mubiri bali mu ttaka bakozi bannange mu meat packers betwakolanga nabo abasinga baafa betwasomanga nabo Dirisa Nkata twatula naye ekyomusanvu ne tujjawe bwayise yafa naawe oyina yababo wallahi bali beera gye bali nga bamenya mbaafa betwasomanga nabo nga bamenya gwe bamenya nze betwakolanga nabo betwapangisanga nabo wallahi nsite kumisinga already ne bwogiriko tekuwulira obwagaagavu bw'ensi tebugiwaayo mukisa guwulira kirozo nti naawe kwoli ku nsi nabwe guti olw'obutono bwa kirozo ne bw'oligivaako era tegenda kumanya nti okoze otya nti ovuddeko yali Sheikh Nkata Allah musaasira Allah musonyiwe eyanyumya enjuki ezaakuba olukiiko ku muti nga zina ensonga zaazo nga z'enjuki ne lumala ennaku nga ziizo nga bateesa njuki meeting yazo ku muti mbo meeting bweggwa emu ku njuki esaba babeere bampisa bategeeze ku muti guli nti Sseruganda tweyanziza akabanga k'otukkiriza tubeere ku ggwe tugenda mbo omuti gwabuuza enjuki nti obedda kwemuli ensi tekuwulira nti ogiriko gwe weeraga nnyo nti ogiriko tekuwulira tegenda kumisinga kwatamu ebyanguwa maiti y'essaawa yonna eyingira eggwanika efuluma eggwanika ejja waka oba eyite buyisegende mu kyalo keetuuka mu kyalo bakeera kusima bw'eba etuuse kawungeezi wallahi bw'eba etuuse ku makya bakeera basimirawo ne programu yo noba bateekateeka banaakuziika byenjogera si bya myaka kuba oli ajja kutunulira nze ne muze Yusufu abalina envi asubire nti njogerako ku myaka 3 kudda waggulu si bya myaka obadde okimanyi nti bw'osirika ennyo omuntu ayinza okulowooza oli musiru omuntu wakolako effujjo n'akola statement eziri reckless ayinza okulowooza oli musiru totegeera kati gavumenti etandise okulowooleza ddala nti oba tetulina magezi sokuwuliriza statement y'omukulu era mu abazimbe eyo mulina abantu abajjeeyo babagamba nti ava mu kanso n'atwala wirubalo yo n'atwala kikiyo oba n'ofunayo akasente k'omuwadde n'agamba nti nze nsize tewali mulala agenda kukola ki kojja kati oyo abadde ajjira mu tteeka ki era sente ezo babadde azikugjako abadde azitwalawo kati ogiwulidde bano abasajja batufuulira ddala abaana abato abatategeera abataasomako abatalina magezi okitegedde kubanga gwe toyinza kuva eri nga ye gwe avunaanyizibwa kweyo ensonga ate gwe nojja n'otubuuza nti nno ababadde bawamba ebitiiyo by'abantu ne tubawa ssente ne batusuubiza n'otusuubiza nti teri muntu yenna agenda kuddamu kujja kasita tubawa nti naawe okimanyiiko naye nga temulina kapasite ekiyimiriza nga temulina kapasite eyimiriza bubbi ku bannansi bammwe. I don't know whether what I'm talking makes sense. Byenjogero babikola amakulu
kiringa abana ab'omutindo gye bayita is it UNBS UABC I don't know kiringa banaleeta a product etatuukaganye ku mutindo aba bagundi aba ba UABCD ne bavayo ne bagamba nti ne babuuza gwe omuntu ali nakasongola omuntu ali mu nnimiro omuntu ali eri ku lumonde we mu mabuloke nakawuka UABS nejja nekubuuza nti naye ekizigo kino kyayiseewa ontegedde so bw'osanga omuntu alina amagezi aba ajja kugamba kintu kimu njagala kulaba ku mmere gye baawa bano abantu oba gye baakulirako ne mejjiwa abaana bange why ye gwavunaanyizibwa ku ekyo tukusasula okubanga otukeberera omutindo gw'ebintu ebijja katale kati woolemu okola omulimu kyagamba bw'oba olemereddwa okukola omulimu ogukusasuza ate n'ojja obuuza ffe abakusasula okukola ogw'omulimu then I don't think that makes sense tekikola magezi era waliwo obunafu waliwo obulagajjavu simanyi oba byenjogera mu bitegeera you cannot wake up one day nojja ku social media n'otubuuza nti bulijjo sente ze tuwa aba state council simanyi aba council aba municipality obutatwala bitiyo byaffe be batuwa olukusa oluzimba amayumba ekyo namwe mbadde mukimanyi kuba nawe okyogedde n'otubuuza sente baziteekawa kati wanaani gwe tuba tulina okunenya ffe oba mmwe ate amateeka agamwe ne mugateeka ku speed oyinza okugamba mulina kye mugoba mwagala ttaka erya omanyi omubbi asooka najja nayagala okufera bw'alemu okufera atwalako amaanyi kati muze kutwalako amaanyi that is what I'm asking you see tosobola kujja ku muntu yazimba nnyumba ye emyaka 13 emabega omuteeke ku pulaani yo gwe gye waakayisa jjo juzi wano era ku bizibu byonna bye tulina mu nsi ennyumba z'abantu bwe buzibu because mwagenda ne mumenya kioski ne tuguma ne tugamba okay ekibuga kirina okukula ne mumenya amaduuka g'abantu agatali kuki abantu bonna ne bakkiriza ne mugenda ku mayumba g'abantu ag'amaduuka aga bizinesi tofulumya nsawo ya muceere tofulumya sukaali ebidomola biyingize aba botiki dami muziteeke munda olina akunyonyola nti these are my premises osegedde eno gundi yange nze ngisasula nkyali within kakolido kange sitadde eri naye engano gijjeewo omuceere byonna ne tubikkiriza naye n'ennyumba gy'agenda okwebakamu nayo jjo omucyoncone mwagala tukola ki mugenda tuleetera obuzibu I'm telling you this you're going to bring issues mu ggwanga lino kuba teri muntu agenda kukkiriza mukola bintu byaki ebyo byakijegajiga osobola otwala bizinesi y'omuntu osobola otwala simanya biki akina n'owamba bodaboda n'otwala kioski n'omenya ekizimbe gy'akolera naye gy'ateeka oluba boosi weesonyiweyo kuba si byebizibu bye tuyina ebizibu bingi nnyo bye tuyina mu ggwanga omukyali abasajja abajja 11 nga buli omu alina ejjambiya ne balumba forex bureau ne babba ba client oli n'avuga bajaji boxa simanya baziyita wujja simanya zaani n'afuluma ekibuga n'otaddamu wulya ripooti yonna neegi nti waliwo gwe baakutte waliwo gwe baakoze batya ag'amaanyi ge mutadde ku bano abaazimba obuyumba bwabwe obw'ekinaku oli ali kasensero ku mwalo ataddewo buluumu bwe tali mu road reserve ke kayumba kaasobola yaahe gwe n'ojja nti nno ogenda gimenya lwakuba teri ku pulaani lwaki tosooka kujja bano abatutigomya bwe mba temubamanyi if you don't know these people abatulemesa okubaako kyenne kye tukola oli najja n'apaakinga emmotoka n'aggula oluggi n'amenya emmotoka ya munne najja mu briefcase nga feesi erabika oli najja ku luguudo oluli bize ne bajjayo ebiso ne babba abayindi ne babba abannansi nga mulaba naye ne mutatuwa ripooti yonna nti mulina gwe mwakutte gwe n'overi n'ekiteeka n'oleeta amaanyi mangi nnyo as if oli otulo tweyeebaka mu kisenyi oli otulo tweyeebaka ennakasongola gy'atadde akayumba ke omulemeseza ekibuga naye omulumbi eyo kyekisinga okuba ekikulu I don't think byebizibu bye tulina essaawa zino ebizibu bye tulina essaawa zino unemployment already tubadde nayo kati yeeyongedde okubanga nnene nnyo ffe tetumanyi na kye tugenda kukola wabula nze kyensobola obasuubiza
bye tutagenda kukkiriza bye bino wammanga era muwagala amatu. Buli muntu yenna ng'amanyi minisita waali simanyanga MP kubanga ba MP namwe temutuyambye. Ba member of parliament twaba etteeka lyayiseewa nga tetwalabyeko nga muli kumaganyako ebirowoozo nga muwakana nga batutwalaganya. No, tetulina we tubalabye. Bino byenjogera tebisosola wa NRM akina NUP simanya FDC nedda. Kino kikutte ku nsi yonna. Gwe kuba mwaka faananyi owa NRM eyalonda gavumenti eriko eyakuwa akaluluke n'agumira byonna byagumira n'akuwa akalulugu wa NRM goli kyankwanzi muzina mazina bwe mwawuza bwe muzina kalipuso muzinye jabba muzinye abamu bakubye sama ompulira muli mukulya nnyama njokye misito gya nkoko mbuzi bwe mwesuubiza kino bwe mwesuubiza kiri babawaddeyo n'akasimu ka miliyoni 10 soso eyakulonda ali eri bali mu mutegomya n'obwana bwe obubadde tebusoma. Mwe mulowooza tetutegeera? Naffe tuyina abaana nga bwe mubayina, tuyina abazadde nga bwe mubayina, twagala okusanyusa ku baana baffe. Ffe okubeera abaavu tekitegeeza nti abaana baffe tetubaagala. N'oyo gw'olaba atambuza enjeyo atambuza emiyembe aluka ebiwempe ayagala omwana we naye embeera. Banasajja bagenda ne balowooza nti bo babeera ne billions babakuuma akina helicopter simanya konvoyi bo balowooza nti nno naffe abaana baffe tubaagala. Kyoyagaliza omwana wo gwali mu buyinza nange kye mwagaliza naye ate bw'onyigiriza n'ontuusa ku maze mba sijja kikkiriza. Era nze tebagenda kunnumba kubanga bino ebintu mwe mubireese mumenya abantu gye bakolera tebakyayinayo gye basula mu balumbi ekinaavaamu nga balumba ffe abakyayinako akalembeekereza. Nze nga tebannamenya ng'oli nga tannajja kunzigirayo jambiya kuntema omubbi bwe manyi na MP bwe manyi ku kyalo kyange kwensula njasooka mutwalayo ekyo beera ng'okimanyi. Era nyamugamba bosi nga tonnanziba nze nzikiriza onsazeeko naye tugendeko ne member of parliament gundi naye omutigomyemukko. Njagala nammwe muloze ku musaayi gwe muli mutukombyako essaawa zino because mwe mutambulira mu SC mulina ab'emmundu mulina nja kubalagirira nammwe gye musula oba minisita oba simanyani akina commissioner because bino ebintu biyita mulaba mwe temulinako abuntu. Bwe tobeerako n'ogamba nti omuntu munyigiriza mpaka ku kisenge sente mwazejjako ne musiteeka mu bululu simanya nkwate biliyoni 10 nziwadde ono muwadde 5 ono muwadde 6 ono muwadde mpadde abavuma Bobi Wine simanya ono muwadde abanaamuwemula ezo zonna sente muzigaba mutuuse ekiseera temulina bwakuzijja mututaddeko embeera mwagala tusasulire ensobi zammwe. We are not going to do that. Ennyumba z'abantu muzireke ebibuga mubitereeze nga bwe mwagala bati abantu gye bateeka otulo ng'olaba oli watadde akayumba tolina kyofiirwa oba kayina pulaani oba tekayina musiraamu muleke because kigenda kwongera kuleeta buzibu. Bagenda tukuba amayinja ga minzaani muba mukyazanyisa abo abaana oyo omwana kuba n'akuyisaamu ekiso nga tamanyi oba olina 10 oba mutwalo. Abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo nsanyusa okubalaba. Amannya agange nze Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala. Naneetaase ennamba yange yeeno eri 0701763711. Nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa ey'awamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.